Wanji? Oli mu kitundu ki? Ndi Bulenga wano. Oli Bulenga, okola mulimu ki e Bulenga? Wanji? Okola mulimu ki e Bulenga? Okola mulimu ki? Nina mobile money. Onosobola okuloadinga airtime wa Ezerodi wano kasamu bitano mu loadinga ku simu yo. Owaate byagala jjako essimu yoleke tuddamu bw'otyo ng'omuntu era omukisa tabagukaka anti kati taata wulira taata anti sooka owulire jjako essimu yo kirabika tojja kusobola byekugamba tojja bisobola anti nawuliriza ky'ogamba nti nno airtime 75 mbadde nkyawuliriza wangi basimanya oba onzeemu batozeemu bayinkulayo ewage kati nkole kya baaba essaawa zino ogambye ogenda kuloadinga airtime Ezerodi wa nusu kasamu bitaano ku simu yo osobola okuteerako meseji ey'obukadde obutaano kuva mu Airtel Bank right now. Yes, sebo. Onoosobola? Nsobola nziloadingako airtime kuno ku simu ya oloadingako ku simu yo airtime wa kasamu bitaano. Yes, sebo. Omala omuloadingako tugenda kusindikira meseji zigenda kujja bbiri ku simu yo. Meseji esooka ekwaniriza ku mukutu gw'okuwa amasimu okumala omwaka mulamba, meseji ey'okubiri ey'obukadde obusatu ku layini yo katikati. Kakati ssebo, wema kati kiki kyenkoze ekimpanguza mazigwe? Airtime gw'obadde oloadinga nga ku simu yo n'okwefumira ku Airtel gw'omuze okukwezi tuli wano Lugogo, promotion zaffe za Airtel era baselectinze namba 9. Kyekugambye woba tobyagala weggyeko eyo tumanye mbu gwe tojja kusobola ne buli woddamu bw'otyo mbu kulu balowooza oba ntaddewo mukyala wange oba b'eŋŋanda oba b'emikwalo soza tompa kitiibwa genda obbe nnyoko genda obbe nnyoko genda obbe nnyoko musiru gwe lingana olinga ekikolondolwa kyemmanaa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 a
Gendo benyoko siru sani gwe. Gendo benyoko mazigu gwe. Gendo baka wampo. Ya mazigu waka jembizi kilo nyonyo kereze kenkali sani gwe. Olinga